baddayo okusomesa abayizi. Uganda tukole tutya? Onako olwaleero twagala twongereyo ensonga eno tugyogereko. Bwe bwazibira olunaku olwokutaano sabbiiti ewedde ng'abava ku kitebe ekya Bombo Road wali bagamba nti tebajja kuddayo mu kibiina okujjawo nga bayongezebwa ensimbi. We twogerera olunaku olwaleero abasomesa aba science Omuganda agamba nti be baleeta obuzibu. Be batuleetera obuzibu buno bw'olaba obulabika nti abasomesa abaana tebasoma mu masomero. Kyajja kitya? Bo baagenda ne basaba omusaala ogwabwe okugubongeza. Ne bagenda basanga omukulembeze w'eggwanga nga naye yakirina ddamu plan yakyagala dda okubeera nti bayongezebwa okutuusibwa ku miliyoni 4 naddala abo abalina digiri. Kati omusomesa owa diploma ali mu miliyoni 3 nga wa science. Kitegeeza ki? Nti ate omusomesa owa digiri wa diploma ngambe miliyoni 3 ali mu miliyoni 3. Omusomesa owa digiri ng'asomesa arts oyo ye ali mu miliyoni 1. Ekyo nno waliwo obuzibu obulabika nti abasomesa ababadde basomesa abaana bano kiyinza okubeera nga kizibu nnyo ekyokubeera nti bajja kukkiriza baddeyo. Sabbiiti ewedde nagambye dda nti cabinet yasalawo abasomesa bano baddeyo era bagende basomese wabula era ne basigala nga bakyakalambidde. Katulindirira sabbiiti eno gye tutandika olunaku olwaleero ennaku z'omwezi 27 bakyediimye. Kiki ekinaava mu sabbiiti eno? Nina okwera Moses Mugisha ono munnabyanjigiriza ate era atula ku NEC FDC, musajja w'ennakawa abadde mu bukulembeze okumala ebbanga ate era akyabulimu. Ssebo njagala olamuse abatulaba tulabe okwera gy'osinziira okwogera ebigambo. Mwange Yesebo nsasinye okukulaba era simanyi management ya Salamu TV sebo tubalaba mwe obuweereza mwala kuleeta program ennaku zino tuli ku Go TV tubwatula muri bamanyi mwe bali nnyo okuweereza abantu banakawa East mbagala nnyo ate mwe bali nnyo okulaba Salamu TV era n'abantu ba FDC namwe mwe bali kulaba nnyo Salamu TV n'abantu mwenna tusinya Mukama ate akesezo olunaku luno okulaba tuli wano nga Buganda erinyaze okwera Moses Mugisha ate ntula ku board ez'enjawulo z'amasomero naliko ku board ya Makerere University Business School olwaleero ndi ku St. Kitts SS Bugurobi ndi mbadde ku board ya Naka Vocational Training College and Appeal College Mbuya ndi board ndi Kyambogo College Kyambogo Nurses College kwegamba amasomero ngalimu ngategeera ku byenjigirizo bitegeera bulungi era ndena mu Rotary Club ya Bugurobi weekend etandika Friday tulina kituyita dia drop everything and read era bampa chance okunoonya amasomero nga 2 amasomero nga 3 tugenda kugambamu ebitabo nafunyeko amasomero ga government 2 nerya private limu ntambuleko amasomero okwagala dia ya Friday era kyalo Friday eno drop everything and read just twende kyanga abego kana musomako katono kyekigenda mu maaso katanata mu masomero okufuna amasomero getugenda kutambuzamu drop everything and read nasanze masomero gamu bahead teacher bebali mu masomero bokka abana batayana abana bali mu kuzanyawa bahead teacher bali kunosomero bali bokka abasomesa tabalimu abana yese bali yawo batambula bazanya naye nga abana bo bali badenga bali waka ennaku zino n'abaana n'omumaka g'abazadde bali bubi so abana omwana sawa najja nga azanya buzanya afune lunch ujuka amasomero gano ga UPE kubeerako ne lunch adeero eggulu nga mama akoze eki avude mu katala batata avude mu kukola ali eki ali sapa naye nze abasomesa mbawagira nnyo abasomesa ba arts mbawagira nese kuwagira y'amaanyi ennyo academy kagende mu maaso. Lwaki omanyi government eno era lwaki gwe kenyini ogaye nti bana embeera sinungi tebasoma ate kati otandika okuwagira ate ekyokubira nti abasomesa yes mu mbeera zino abaana n'abazadde be bali kukosebwa nnyo. Jjukira abaana bamala myaka egi ebiri nga tebasoma bali mu covid kati tuba nze nga bwe ngamba nga ntuula ku boodi z'enjawulo
tubadde nga tulaba tino abaana abalala baddidde nnyo muki byokusoma abalala bafuuka indiscipline akola emyaka 2 nga tuli mu ssomero kiba kibi ate kuddeyo ne badde obudde bwebumu ne baddeyo ate mu mbeera zino ntino tebasoma kiba kibi omuzadde n'abaana be basinza okukola okukosebwa naye kiba kirungi ne bateekawo embeera eno bwe banagenda ogivaamu kibeere permanent tino babongeza ki omusaala gavumenti yabasabye baddeyo erowooze ku kino nawe kyensuubira okuba nti ng'omukulembeze ng'omunnabyanjigiriza kyewandibadde wagira kati mukama wange nze first of all siima united leadership mukulu baguma Filibert ne komiti okulaba tubateddewo embeera mwogeddeko baguma ffe yatulema sere mukulu mukibitwa okwekalakaasa kukulu mu constitution waliwo gwembeera neyaŋŋaa nti agenda kuzaala omwana mutume baguma ate yasinzeko mukama wange tewali asinga mama Museveni kwekalakaasa ate okwekwayitirira omuntu yekalakaasa nagenda mu nsiko olowooza tana kwekalakaasa oyo eyagenda mpaka mu nsiko najjawo gavumenti nga tenga agudde akalutu kati abatakwata na mundu ate bwe balungiko so nsaba aba art teachers mweyongeza okukola kyekweka era batuyambye nnyo nsonga ki zosinga okusimba kesi ya Uganda ensonga zesinga okusinga essira basigale awaka ensonga zesinga okusinga essira ntino gavumenti erina okuwa bodies oba commissions emirimu gy'okukola ntino ebintu bigenda okutuuka wa minister wa education and sports oba wa president nga birina gibiti ematerial gigiseemu mu parliament waliyo committee education committee oba ekolebwa honorable Twesige nze manyi singa committee eyo yatuula ne UNATU ate netuula ne education service commission bandigyemu ekintu ekibalansinga both arts teachers and science teachers bona bana degrees bana diplomas bona basoma so bona bayivu so okugamba nti no bano ba arts bono ba science tibikola makulu bonna bayamba bana baffe omala kufana bakola ki batuyamba diploma ya science esinga degree ya mukamu wange awa degree wa education musomesa asinga head teacher ngate wa arts kati mbulira chobala wakati nakuzo no masomero ga government staff bakola ki basalamu wali aba arts batule eno aba nainga ekyo kyonna kiva kuki kiva ku nteekateeka government etali nungamu etali nungi so tusaba academy agende mu maaso mpaka bafunye sente omanya wakingamba bwe ntyo obudde tali bwawala ojja kukolaba state house nga supplementary budget kati ffe tubalize okulaba nti supplementary budget eddaku yabaani minister of presidency tulumala myezi 2 nga supplement katusaba singa government eno minister of education and sports alumirwa abasomesa abazadde n'abaana supplementary budget agisabe agiwa abasomesa aba arts ebintu bebalansinge wadde tizigenze ku sente zenyinyi z'abasayansi naye nga tibabongeza ki bagende miliyoni nakalala MPs bawadde sente milioni zali milioni 8 ez'okuyisa supplementary budget 8 gasi zakukola ki zakuyisaawo nabaffe awaffe banakawo east naye yazifuna kati mpezi banakawo western gye muva eno oyo nalaba yagana okukola kimukulu senyi nti yazifuna so kati tusaba ne ba MP bongeza omusaala bagana kufuna 40 million per month kati zabasomesa kwakiko kizikola ki wakizaba so abasomesa saba ekyeba mugeni mu maaso n'okwediima no Mr. Okwera government egamba bweti erina enteekateeka y'okwongeza emisaala mu public servants bonna era plan eweeri baga nti bagirindeko naye kakati ekyokuddusa science kino kyali kyakulondoba mu kusobola kubeera nti aba science tubeetaaga nnyo economy ebeetaaga nnyo olwaleero nga tuyingira middle income twetaaga nnyo abasomesa aba science okubeera nga nabo bali ku speed ya waggulu n'olwekyo ensonga lwaki naye nga abakozi bonna aba gavumenti plan weeri okubongeza omanyi bwogamba bwotyo olinga kati singa amanyi mu parliament bakamala kuongeza omusaala si bwe kiri sebo kati singa ne bagamba nti baweeko ba women MPs bokka ako atwala districts number woman MP atwala Kampala number woman MP hona bwaliwo kati ne bagamba kati bano ba MPs abalala banakawa east nakawa west kawempe south kawempe so ketubaleke mukko kati kikyengeragezo nga science ne arts so ketuba woman MP bokka guno musaala abala tugenda balowoozaako kiki kyandibadde mu parliament wandabye embaga kati kyekiriwo tosobola gamba nti tulewa MPs bokka aba woman MP musaala tuwongeze
ate tuleko akoba bamugaso nnyo tulekewo abadde elected MPs tutubongeza kati bwetyo bwekitambula bonna abasomesa bakugu bayita mu masomero gano gennyini agafa ga bulijjo era balina families tusobola kugamba nti olumu lwa miliyoni 4 ono mu 7,000 awo kajowo kennyini nakatena ki ate ffenna olumu tugenda mu supermarkets ezimu tugenda mu matale bwe bumu awo kajowo k'amaanyi nnyo okekkereza ekyo nakyo muyino tibiri Uganda sapone ogundi presidency abadde ku bilioni 5 buli mwaka kati naye yeyongeza kati budget eno 650 billion ate nga tusaba genda mu supplementary budget kati bakitegeeza ki naye yekka mu office ye ya presidency tamanyi kekkereza kati wacha bala bakekkereza kije kitusaba anze abasomesa tubagadde nnyo mutuyambyeko era mutukendezaako naffe omulimu gwaffe gwetubadde tutambuza ffe nga opposition nga FDC okola gutali mumativu ebbeeyi y'ebintu erinnye biki byonna Dr. Bese byabadde atambuliramu n'abalala tusaba musigale ku mulamwa era abatuwa public abasupportinga naffe abazadde tubasupportingira ddala mugende mu maaso nekimuniko muli ku mulamwa nga temana kubongeza musaala tumuteeka turuzi wansi gavumenti eno kuba yakwata obuyinza mu kwekalakaasa abantu bafa bangi n'oluweero n'abalala bonna lyokitwala obuyinza kati kyewulira gavumenti eno kwekalakaasa demonstrations eryo lyoke lutambule njukeko Dr. Bese 2011 nga twakava mu kalulu ebintu byagenda waggulu bwaleetawo okutuwaka moto sebo yakwatayo ebintu nebikka wansi so tusaba ekyalo no kigaanye tekisobola gaana newova n'ofuluma wali nga polisi ekukimu mukama wange tusobola gaana kati abasomesa nga batadde kuninga era mukama wange nze ku bodaboda za bodaboda nabaina information wa bodaboda yangambye ndiro mama sebala agenda kwogera olwaleero bodaboda gabe mama sebala agenda kwogera leero kiraka ensonga y'abasomesa so abasomesa ba arts mugende mu maaso n'okwekalakaasa ate abasansi nze tubalinako obuzibu akuba mu maaso abasente bazibawa twagana ba ate bakole ki babawe sente tutwaga divisions bano staff room eno bali eno abasomesa ba arts batuula eno tebakolagana twagala ngali mu line ebyenjigiriza olaba enjawukana eno olukonko luno ogambye nti bwe babira mu staff room abasayansi batuula eno kati bw'obirimu oli ku boodi ez'enjawulo abasomesa ba arts batuula eno abasayansi olowooza kiyinza kukosa kutya ebyenjigiriza kati olwaleero essomero limu ly'endi chairman wa academics and cultural activities head teacher wa arts deputy yali million 2 kitegeeza about 2.5 something deputy omu wa science deputy omulala wa arts in charge of administration dosi wa arts kati dosi wa the director of studies wa arts kati kiba kitegeeza ntino bonna kati head teacher wa arts nga bwengambye kati kiba kitegeeza ntino bonna balina omukaso bonna kyebakola kirungi kyonna kiyambako Ggwanga so we have been moving on well okuva mu 50s oba 60s nga tulina kobozo kyetusaba ne mu malwaliro where we have scientists administrator wa malwaliro abeera wa arts senior super administrator nze ndi musawo mutendeke wali byenjigiriza mbirimu oli musawo mutendeke ebyaddala so kati naye byenjigiriza nkoze ekimbirimu kati nosanga ntino Mulago hospital administrator are in humanities. Director is a medical doctor. But hospital, hospital administrator or humanities or arts. Nenga akulira by'obujanja bibichi medical abera doctor. Abera medical doctor. So in other words, twino futambula for when if in a science place osanga aba arts kati ojobago butya. So tulina okukolagera bobo balance bobo ogenda kuba omusaala gwongeza olina okukatya cross era bino byokudivading abantu mu 7 ya government ne yabireeta divide and rule eyo divide and rule kugamba kakati ate akwasaganye kulaba ntino kitegeeza nti ne malwaliro ondaze nti waliwo ekitateredde wa consultant agenda ku miliyoni aga kakati n'abaddirira kati batibuuga nti ate abali mu gundi endala bo tebatunuuliddwa eyo imbalance teba nungi nga bwe kugambye
bw'ogamba nti woman counselor tumwongeza omusaala direct tumwongeza awo wabayo obuzibu so twalawo ngamba twagala ebintu bigenda kutuuka wa minister oba wa office ya president nga tuvudde na bottom top approach awali akasengejja akayitibwamu wabeerewo zino committees zikole zibe independent committees zikole buli omu bw'atuuka nga asobola yatuuka eri omukulembeze kati anti state house yafuuka clearing house ensonga za boda mu Kampala state house ensonga za bataxi mu Kampala state house ensonga z'obutale mu Kampala ate nga mu Kampala tulinawo committee ya gender tulinawo director wa gender ne committee ye Kampala tulina obukulembeze bwa transport tulina minister wa transport eri nekwasaganya boda ne bataxi naye kati state house yafuuka clearing house ebintu bingi ebyokukola ebyokukwasaganya bingi ate byonna byagala muntu Museveni wataliiwo ebintu bikola kati permanent secretary aba akola ki zino zi committees bazikola ki commission zino zikola ki service commission aba ekola ki committee ya parliament aba ekola ki committees za education za local government zikola ki ezo zonna twagala zibeere empowered mu kukola ebintu bituuke waggulu wali owa minister of education and sports nga bya empowerment ani agigaba kuba bwe bakwasa ekifo okwera bano baganda bubadde ono si president Museveni ye PS wagundi si president Museveni yakulya committee eno ekola bino mu byenjigiriza ezo zonna gundi mweziri kati ate era n'okukola nakwo balina kusaba busabi obera ng'oli mu kifo oli director bw'oba tokoze mulimu gwo ensobi ebeera yaani andi katwala mukama wange zino board ezisinga eziriwo komite ezisinga eziriwo zonna zawambibwa bw'olwawo mu bukulembeze institution nazo zifuuka nga ggwe kati eggwanga lyafuuka nga Mwami Museveni kyobalaba waliyo abantu abeebuuza kati ani yesimbyewo ku bwa Museveni si ani yesimbyewo ku bwa president kati ekifo kya bwa president kyafuuka Mwami Museveni abantu bamanya kati abeesimbyewo ku bwa Museveni kati bw'olwawo mu bukulembeze n'enzozo ekyo si kibi nnyo kati kifuuka personalized kifuuka institution yonna efuuka omuntu kati tibakyabuwa kino ani yesimbyewo ku bwa president ani yesimbyewo ku bwa Museveni kati ebintu byonna byafuuka personalized tibikyakola kibikyatambula kati kyobola buli lwa mukulembeze nnyo buli lwa nnyo ebintu bingi bifa so Mwami Museveni state house kati buli kimu kyonna kigwira mu state house kati abalaba nakola omukulembeze gwanga atuula eri asirike ng'abasomesa beediimi kati anti nga bwe ngambye engeri kati committees zonna commission zonna zisama amaaso buli omu era reporting atagenda mu zino bamanyi nti tizirina buyinza tizirina maanyi kati ekyo kifaananyi ekyo kyasigibwawo era newoteekawo sala review commission tegenda kukola akolode waliyo committees ezalani nga zikola tiziwereddewo nti tizirina maanyi gakukola so katusaba twanisabye Mwami Museveni yalituyamira awummula ntufuna obukulembeze obulala obusobola kukwasaganya ensonga ezigenda maaso bana abantu bakaddiye ate naffe tukaddiwa naye abantu bakaddiye tukkirize no bano bogamba batakola bano bonna bogamba batakola tongamba nti bonna bakaddiye mukama kyekugamba ebintu bitandikira ku top wali waggulu bano bahona batafiire bano bahona muje mu bwezi bakkirize nti bakaddiye bagenda mu nsiko bakola ne bajja wano it's time for everything abantu emyaka 4 emyaka 5 emyaka 6 nabo baagala kukola bantu basobola tebakyakola kakati babateekawo ebintu mutuyame ku kino tebasobola bitegeera speed ku level gye tuliko olwaleero ebintu bitambula ku speed y'amaanyi ennyo so kati nekyensaba abasomesa aba arts okwedda public ekuwagira mugende mu maaso n'okwediima lulimi lwe gavumenti lwetegeera bana basawo olowooza ebyo bye muliko ebyo biyinza okuggusa ensonga y'abasomesa nze mbateeroza nti n'okwediima olwali kwe balimu kwava mu nteeseganya lwaki tebasigala nga batambulira mu nteeseganya anti singa enteeseganya ya 2019 omusaala review yokwongeza omusaala gwali ku both arts and science teachers Data South was era ne document wetu bwegamba 4.8 aba science 4.5 yes aba arts yes bitu bwetambula kati tusobola gamba ntino era
alese buzibu kugamba nti abongeza aba science ata artist tabongeza lwebyo buzibu bonna singa bonna ya balansinga muko cyane bade kirungi kugamba ebyo bitwale mitendo atinga ngambye approach ine kubanga etandikira wansi waguru belinga byakwisa mbusi guno mulimu guberegwa public service oba buli ministry eddeyo etuule ekole ogwayo ewereze kibira kitya wagala emitendera gyonna ekole entuufu ebeera etya wagala emitendera gyonna cyane bade biki twagala overhaul ministries zonna abakozi ba government bonna kuba nawuliddeko oyero ojja kuwulira nti n'amagye nago olaga nti naffe batuwongeze n'omuntu akola mu ministry eya works aga nti nange banyongeze kati kiki ekiba kikolebwa era kitandikibwa kitya era bimukamu wange kyobuuza kirungi nnyo nekyemanyi public service erina departments ate public service esasola musolo gwabaki gwaba civil servants mu Uganda public service anybody ekwasaganya buli kimu kyonna ngamba department eyo eya human resource department ezo eza salaries wezi mu public service zibeere empowered okukola emirimu yes okubeera nga tuforming commission zanibadde nungi naye tulaba nti noba forming commission nga zino ziriwo teziri empowered oba omala budde kati twagala public service ekwasaganya ensonga zino across board ezikwasaganya ensonga ezisobola kuzigusa bulungi nnyo it's a matter of empowering abantu abali mu offices ezo otherwise buli kimu kyonna banyakyala nga kivugira mu state house ebintu bigenda kutambula tugenda kusigala mu kati nalabeko negwe nabo bagamba bagenda kwekalakasa baleko government speakers across the country era nabalaba ku NBS speaker wa chairman wa speakers across the country yagamba naffe mwezi gujja tugenda kwekalakasa nze banange bawagira nnyo bawagira bugenda maaso government oli ku board ya mu Magere University Business School auschaliwo kati nandiko awo myaka 5 waliwo olwaleero okwekalakasa okwafulumye wiiki ewedde abasomesa ba university nabo baagala kwekalakasa yes nze buli omu bannange asobola kwekalakasa bugenda mu maaso mwekalakase osanga kigenda kutasa n'eggwanga n'okukola ki tugezaako ebintu bitulemeddwa Mr. Okwera njagala kuzaayo emabega edda nali nakamala okusoma nali njagala kuyingira mu gavumenti waliwo nali njagala kuyitira nga bayina salary grade zebakola U7 usimanyi 6 ani biki obimanyi bibeera biti ebyo esooka bagiyita ani anti kati waliyo za yuzi nyingi bwogenda mu universities waliyo M1 M2 byanjawulo nga bwogambe milioni 2 principal senior lecturers kati waliyo M1 kakati kyenjawo okutegeera ebyo byalinga bimanyibwa nti omuntu ali ku level gundi afuna ssente bwezi kyawabirawa ebintu ebizibu ebiriwo kati bituwe olwaleero kati walaba ba MPs parliament bo balina omukisa nti bayongeza omusaala tiwali abagambako bava eri nga bwe ŋŋambye tebatutegeezaako nti no bagenda kweyongeza omusaala bagenda kukya ntino kati ba MPs bafuna milioni meka milioni 4 constitution ebata baga nti gwe weetirewo omusaala weetirewo omusaala naye nga tebabasomesa nabo tebafaako bagenza okuvaayo naba MPs okumanya nti nabo bankwe nnyo bagenza okuvaayo nti ba teachers kikutteyo ati weebuuze ku lwaki bo eza bazongeza ne basirikira buzino so ekyomusaala kyobuuzizza twagala ebintu biri nga bikolebwa nga biri open bibiri nga biri omuntu asaba kwegamba otegeera grade mwogwa nomanyi nze ndi wa miliyoni 3 ndi wa miliyoni 8 omuntu apalayinga omulimu nga kintu kiri kiriya yes nkimanyi bw'omala kufuna omulimu obukosa obitegeera bw'omala gufuna kivayo kiriya naye kati ebiseera ebisinga ebintu biri so much tebabyogerako omusaala si gwakwogerako omusaala it's supposed to be public awo ekibulira wenjaga kuba kati bwebeera business ya muntu nze zenteesa ne mukama wange ate anaatuulawo wano nga nvuddewo sizateesa biba bibye naye mu gavumenti ndoza kirina kuba open kyobalaba ebizibu biriyo kati ne mu budget waliwo kituyita classified budget ntino ezo classified tebazoogerako tuno za maje za iso za eso za ki za piso za kati enaku tafunira kati ne viso
family security organization kati ne family wakayoka kati gena funa n'obuzibu kati balero so kati tusaba ebintu bere open ebintu byaffe biva ku misolo gy'abantu gye basula mu government coffers okutambuza ensonga kati bobinyigira eri munda tetugenda kukola kitugenda kufuna twagala ebintu tubere ko at least for once tubere kuno obwerefu so sente ziyamba fena ate zikoma mu government zitambuza tugera mu butale tugula n'ogula amatooke n'ogula enkoko n'ogula ennyama n'ogula amata sente zibera money is the medium of exchange bumuna zikwata ko zivudde wano zigende mu advertisement zakola emirimu siza kwekereri naye ngawe ngame mkamwange abasomesa mugende mu maaso n'okwediima njagala kwenda kumula mu katono bwe tukomawo tugenda kutandikirawo ndi ne Okwera Moses Mugisha mukulembeze abadde byenjigiriza bino ate nomulisinga omusajja atula ku NEC FDC atuke tulabe dakika bbiri tukomawo nja kuwa omukisa oteese otubuulire gwe kiki kyandibadde kikola kuba ye ayina engeri gyawagiramu ebintu bye sinaba kutegeera naye naawe olina endowoozayo katujje bwe twogera ku mmotoka ebika byazo n'abazireeta twogera ku Gaso Motors bano be bakabejja mu kutuusa ebika by'emmotoka ez'omulembe mu Uganda emmotoka ezitambuza ebyamaguzi ennene n'entono jangu ofune emmotoka enakweyagaza mu Gaso Motors saavisi nnungi ebbeeyi y'emmotoka ejja mu nsawo ya buli muntu bakkiriza mu kibanja mpola bano be bannaffe ddala gw'ayagala okunyoola ekidduka Gaso Motors basangibwa ku kibanja namba 3 ku Jinja Road awo maaso ga Omutaaka Nakawa essimu 0706 16 11 56 oba 0753 18 43 44 Gaso Motors drive the best. Hijja yamukumpa gyenzito n'olwekyo weetaaga ekitongole ekitegeera enkwata y'abalamazi mu kubalambuza n'okubabudaabuda. Firdaus Hajj and Umrah Services Limited tutegeeza abantu mwenna abanalamaga omwaka guno nti pulogulaamu za hijja ne umrah zaafulumye dda. Mujje ku ofiisi zaffe e Kampala tusangibwa ku ploti namba 4 okuliraana akatale k'e Nakasero, ate embalala tusange ku Masjid Ikra ku Ntale Road. Jukira nti ffe baakaasangwawo era abasinga okutegeera ensonga za hijja. Okuwandiika abanaakola hijja ne umrah kugenda mu maaso kuba ku nooti 7 nooti 3 89 8 nooti 23 oba nooti 786 49 1 6 oba nooti 7 nooti 5 85 85 99. Are you looking to find the job interview of your lifetime? The one that kickstarts, progresses, or restarts your career? For absolutely no cost, you can now visit the Now Post every Wednesday and voila! Lots of job opportunities from various sectors, all for you to choose from. Yes, get that CV and cover letter updated and simply wait for the fresh opportunities every Wednesday. Wednesday is no longer just Wednesday for all of us at the Now Post. It's Job Wednesday. Updated every Wednesday, available every day of the week. The Now Post. Accurate news fast. Vimba! Ni MTN Kabode Super as you pay mpola for this smartphone. Make calls, update your WhatsApp status, watch YouTube, and Google anything under the sun with 2 GB worth of data every month for 7 months. Simply make a small deposit of 99k and pay the balance mpola. You can pay in daily, weekly, or even monthly installments while you enjoy your new phone. So what are you doing today? Visit any MTN shop near you and get the MTN Kabode Super easy.
eno ye Salam TV. Tugenda mu maaso program Omukeeze ku nsonga nze Twamukiibi nina Moses Okwera Mugisha okuva Nakawa ate nga musajja wa FDC nnyo atuula ku NEC FDC tubadde twogera ku basomesa atuula ku board ez'amasomero ez'enjawulo era abadde atuula ku board ez'amasomero ag'enjawulo okumala akaseera kubanga muyigiriza twogera ku basomesa abakyalemedde awaka nze ngamba nti bandize olwa gavumenti omulanga gwayo gwekuba ogw'okubeera nti bajje gavumenti ebalowoozeeko ate nga bwekola ku nsonga zaabwe bali mu class abantu bano ng'era bwe bagamba Mugisha wabadde ogamba nti endagaano yava mu 2018 ne bagumiikiriza 2019 kati bagumiikirize tugende mu maaso nedda munnange embeera kati ffena tuli bubi tulaba mu covid nga tufunye ebiwundu bingi wadde bo basomesa baaliko obulungi aba gavumenti bo baali bafuna musaala naye still ffena twabayo nga tulina ebiwundu bingi byali bitunyiga ate nabo abasomesa balina abaana balina responsibilities balina families bakola zi business nabo bali bubi balina zi loans ebintu bali bubi so embeera nga wetunyigamu ate nabo benyiga ate bubi nnyo kati bwogamba mitwalo 7 mwezi kati ennaku zino kitono nnyo oba tusaba abasomesa language y'okwekalakaasa gavumenti eno gyekola ki gyetegeera so tusaba mubeere nga muteekawo embeera eyo era tusaba ba RDC nammwe ne ba Tano Clarks tubabanye mulekeraawo okubatisatiisa you are fully employed nammwe amasala kumufuna guli wakiriko tusaba abantu bafune sente zibasaanye okufuna eziri fair for them to live better lives. Bwetugenda buhumulo badde onyonnyola ku nsonga ki ekiyinza okukolebwa ne gavumenti weyinza okuyita okubeera nti etereeza embeera y'emisaala eno okuyita mu nkiiko ez'enjawulo kati tusaba olwaleero akaseera kaliwo tusaba bayise supplementary budget aba arts teachers bafune sente kati olwaleero ebyenkiiko kati twabivaamu buli baleta ekigambo supplementary budget mweke nnyini mukirwana kati ku luno anti supplementary budget essaawa yonna nga bwe ngamba state house ne classified budget bali kumpi okukoleta supplementary budget ebyogendako ng'ogenda babiyisizaawo wadde zikomawo wano gye bali kati tusaba kati bayise okumanya nti no bakeyalinga nnyo ku baana b'amasomero ku baana baffe ab'eggwanga n'abazadde baffe n'abasomesa twagala supplementary budget bagiyise abasomesa bafune sente ezo mangu otali with no delay singa kyandibadde weekend kyandibadde kirungi era ba MPs kyemanyi bonna ba MPs tewali MP asobola gaana okusaininga supplementary budget olowooza abasomesa bano aba arts n'aba primary okusigala nga bali waka ne beediima ne babeera nga bakyali waka gavumenti ekyatunuulira okulaba kiki ebe bakolera aba university nabo ne bakasukayo ekibaluwa nti naffe tujja olowooza tikigenda kusannyalaza bano nabo bafiirwe kuba aba university bonna obamala nga n'ebitongole birala nabyo bisituka nkugambye gavumenti kati bwetuuse etegeera language yokwediima yokwekalakaasa ate okwekalakaasa kuli mateeka kyeba okuwithdrawinga labor is voluntary kiri mu tteeka kyetusaba kikulu ekiriwo abaagala okwekalakaasa mwena abatali mumativu kiri mu tteeka mwekalakaase action is allowed nti batambulira mu mateeka muteeka muteekewo embeera as long as tikiri violent tikirina bwe kikosa kirina buzibu naye tusaba gavumenti balete supplementary budget abantu bafune sente ebintu bitambule nga bwe kugambye ne ba speakers across the country
local governments districts enjawulo bagenda kwekalakasa futamika ne July according to the chairman ebyogera wano ku NBS namulaba so kati era tulinde bigenda kuba bingi abasawo bekalakasa ne bawa sente nurses allied health workers ne doctors basobola kwekalakasa naye kati government twebuuza tunabeera mu mbeera bwetu ya crisis management why don't we have clear ways of okufuna emisaala negitambula engeri gye bagadde ekyo kasitambula ekyo kiriwo mwekalakase mufune sente timwekalakasa olofuna sente olowooza nti kino kibalimu kiyinza okugenderera ne bakifunamu abasomesa abo okusigala awaka gavumenti erumwa nnyo kubanga gavumenti yabadde tutegeeza olunaku eggulo nti abo banaagenda tujja kufuna abalala baddembe n'okuresigninga bawandiike nti ffe tukooye okukola ebya mukama wange mukulu mukiyotwa ebyakutiisatiisa waliwo abasawo baaliwo samatemaaka ne bekalakasa sebo wa oguno wa health minister of health n'agamba tugenda kufuna Cuban doctors abacuba batugamba ko abacuba genda kuja n'olwaleero Cuba n'abagala badokita naye tubaina abasawo n'abacuba n'olwaleero tetulabanga abasawo babacuba osanga we baliyo tutubalaba nabbala naye n'olwaleero abasawo abacuba kyolabako kati bafutise tugenda bigenda art teachers mugende mu maaso kwekalakasa kwammwe bagenda bongeza omusaala mubere bagumu nalebyeko kyeyamani wa bududa wa unatu yagamba ffe tunkwedima tulinze national kyetugamba so mukulu Philbert baguma bakomitiyo nendoza baguma addemu atule ne government ng'ate naffe bwatusaasira abazadde omanyi kati enjawulo eriwo eriweti mugisha mmwe mwakolamu gw'olina ku ssente mu abaana abammwe tebali mu masomero gaffe kati abalina abaana mu masomero aga gavumenti bo baga nti singa bafuirira lune abasomesa badde bakole ki basomese kakati ate mmwe abatatwalayo baana mumuga nti abasomesa musigala awaka abaana abafaffe nna bagenda mu public schools nange nasoma public schools era nze mbeera nali mu public schools primary ne secondary igwe nze kennyini era public schools tuzaagala nnyo n'aba private tubaagala era naye private naye kutteyo mukama wange nze kyengamba kiri bwe kiti abasomesa tubawagira naddala aba arts mu aba science tusaba omusaala mugugamu mugufune tutwagala ogusaleko mugende mu maaso mwafunye chance eyo God has blessed you mugende mu maaso bazabawa naye mukole twagala value for money aba science kati babadde musaba sente bazabuwadde twagala value for what value for money that is the purpose for which that money was increased should be seen on the ground so nawe tusaba ate nabo babongeza sente twagala discrimination twagala eddakiika zino ezitambudde juzi nawulirako enkayana z'ettaka ennakawa nga mpitirivu naye nga sinaba kugenda ku nsonga ekasooka empita amasimu osobola okuyita ku 0758 16667 esimu gyosobola okuyitako okubeera nti olina kyoteesa mu programu y'olunaku olwaleero wano okwera Mugisha Moses gwe tuli naye era ajja kuba akuddamu ensonga yo gyagala okwogera ku nsonga gye twogerako ey'abasomesa oyinza okuyita ku 0758 16667 nobeera ng'oteesa nawulira ennakawa nga muli ku nkayana ez'ettaka ttaka waliwo ensimbi obuwumbi 10 obadde mu land commission obwagabibwa ne butwalibwa eri abantu ensonga ebadde nnene nnyo ku level eri national ensonga ezo badde ozigoberera gweozoogerako ki kwabaga nti ate minisita eyaliwo ow'ettaka ebiseera ebyo yeyali yeyazisaba naye ate bwe yazisaba bazizza eri tezayita mu ministry ye zagenda mu land commission tiyazikwatako ate neyo gyezibulirayo gw'obyogerako ki n'okusika okulyawo ye mukama wange bw'ogamba ku nsonga essente zitambulamu ati batugamba nti essente ezigenda mu corruption every year kalinga trillion oba zaali 23 every year zigenda muki trillion ziringa trillion 3 zigenda just mu corruption through dubious ways ezo sente zokka zane badde ziyamba abantu bangi ensonga z'amataka ffe nakawa ate twafuna obuzibu
ntino zi 2011 bagoba abantu mu ttaka bagoba abantu naggulu nakawa estates ne bajjawo n'olwaleero kati abantu waliwo ki waliwo snakes abantu tewali kintu kiriawo kiriwo kati babagobye then kati ekirala kiriwo manyi buli mubeera nga mubeera kumpi n'entobazi oluusi abantu balowooza nti tumulina kubeerawo wandibadde program ebeerawo ntino how do we coexist with entobazi fe abantu tubeerawo tutya ne wetlands kiraba fe ababetorera lake victoria lake choga lake what how do we coexist with what with wetlands abantu bannema badde nga basomesa abantu how do we coexist wiki bbiri ziwedde abantu bannema baliko abapoliisi n'abasirikale bagenda sebo nomenya amanyuma g'abantu sereze baffeeyo botaka ku hospital zone baito manke city ne kanani kyakosa abantu baffe nnyo naye nga the neighborhood amanyuma g'abagagga kwegali abagagga bo amanyuma gabo wegali waliyo royo palms buziri awo bogendere ruzira waliyo abantu bazima mu nnyanja makati naye nga kasova n'ozima kumpi awo bagamba nedda oli mu ntobazi kati ate omugagga ye kati mu Uganda tufunye ebizibu walimu abaana neki n'ebyana kwegamba amateeka abantu abanene tigabakwatako bulungi tewali buzibu naye kati kaso okubeera mufuna mpola eteeka likukwasaganya bubi kati kyekyengamba kati gavumenti wali ebintu betugenda kukwasaganya mu gavumenti yakolaki mu gavumenti eddako esooka ensonga ya nnema ensonga y'amataka kale kati tugende mu masimu halo munaffe ali ku simu halo amanya sebo ne wosinzide nze Umaru Kabego okuba ne Kiyindi sebo esebo Kiyindi agamba Kiyindi mulungi talina buzibu kujjako n'ebizibu bino byetulaba ebya poliisi naye nga byo twalabye kyapasoni kya MP waffe Diana agikwasaganyiza bulungi esebo kiki kyotesa ku program ku programu eyo ku nsonga za gundi abasomesa omwami okwera mpulidde agamba nti gavumenti eteekewo okulambika okulungi ku saidi eyange sikitegeera bulungi mugundi mu misaala gya gavumenti mulimu diriru nti omukozi omusaala gwafuna mune tagumanya omulala tamanya musaala guno kubanga okusinzira ku mwami okwera ku njogera ye oliddayo ayogeramu akagambo ako kati naye sitategeera bulungi kati newaffe ekindi okutwaliza awamu ffe oba beeno bo tebawulidde mulango abannaawe ndaba bo bagenda oba lwakuba oli minisitoli abo basomesa yatiisiza ne ndaba bo bagenda oba minisita ne prime minister ebigambo yayogedde ebyo byabatiisiza waliwo wano Buzaama primary school ne Zinga primary school ndaba abaana bo basoma twenze katufuneyo omulala waliwo amasomero agamu agasoma ekyo yo fact hello banafe ali ku simu eddoboozi liri wansi hello ogira oddamu oyo tebalina kumanya misaala tegirina kumanyika buli yewaliokuba essimu koze bulungi nnyo okumanya omusaala gwo kituufu era kyemanyi buli omunya nafuna amanyi omusaala wali abalala naliko abantu bagenda bankomplain mu ofisi yange awo kitintale nibagamba ffe tukola tumaze emyaka 2 naye tumanyi sente tebatugamba no identity card no nothing naye tufuna sente zaffe tukola tutambula yes kyebaye tugamba tiri buli omu yena omusaala bakola ki abagutegeera abasinga baba bafunye omulimu bunaffe hello eddoboozi sebo yongeza eddoboozi hello hello sebo amannya newosinzidde I am one Richie. Hello. hello
Are you getting me clearly? Yes, we are getting you. What's your name and where you're calling from? Wange Richard, I'm calling from Entebbe. Yes. Yes. Yes, Richard. Yes. I first of all want to thank you for the program. Yes. Yes, I'm happy with what Mr. Kwera is talking about. Yes, our teachers are suffering under the hands of this government. I also want to support him so much, and I want to encourage all teachers countrywide to continue with the strike. Richard, are you a teacher yourself? I'm a teacher myself. Okay. Yes, we are not happy with what is going on. We are being discriminated. We are not seeing money. Me, as a teacher, I cannot go to class and teach other people's children when my children are seated at home. Some of us, we have children in tertiary institutions. They are in nursing schools. They are in colleges, but we are failing to raise fees for our children. Simply because the little money we are getting, parents they cannot support us, support our children as well. So it makes no sense for me to go to class and start teaching other people's children when my children are sitting at home. So the government should think about it. So I'm also happy with what Mr. Kwera is presenting. Thank you so much. Richard, before you go, do you think staying at home will help you, the government to listen to you? It will waken up the government to know that our children are suffering. I remember one time President Seven said, even if our children sit at home, that was during COVID, it is much safer than these children going to school. So likewise, it is much safer for our children to continue sitting at home until the government thinks of increasing our salary before we can go back to school. Okay. Thank you so much. That was Richard from Entebbe. Thank you so much, Richard Mwonge from Entebbe, for that feedback. It's a fact teachers are really suffering, especially these art teachers who are discriminated against, and we don't support that kind of that kind of way of doing things. We need balanced way of increment of salaries. I think Umar yabadde ayogera kucha. Umar agambe wabera ng'ogaba omusaala omulala talina kumanya z'ofuna. It's a public thing. It's supposed to be known. This is the government. In fact, all private sector was amisala jina kubanga jeri open buli mukola kyo kugitegeera. Agambe ko tena abaana bali mugera masomero. Kyanjawulo abaana okutambala masomero n'abasomesa okubeerayo. Ate kyanjawulo n'abaana kubanga bali mu masomero n'abasomesa okusomesa ne motivation. So ku yesu ngalo mu class nindivayo ku just ndi mu staff room. Just nkolaga ntino nsomesa naye motivation taliwo just ndi awo mu staff room. Katufune omukubi wa Fasembayo. Hello. Ali ku line. Amanya ne wosinzidde sebo. Eddoboozi nga liri wansi. Hello. Akutuseeko kuba essimu era ndoza essimu kanfune essimu emu enebe esembayo zira kuyita ku 0758 mfune essimu emu tusobole okubeera nti tuva wano. Hello. Munaffe amannya ne wosinzidde. Hello. Yes sebo. Yebale. Kale mukadde wange naawe gyebale ssebo. Hello. Kale ssebo naawe gyebale ssebo. Amanya nze sebadde pasitayina. Ani ssebo? Osinzidde wa ssebo? Ansinzidde Bugwene ate simuga kutenda yambadde nkuba kwenyikizi. Okay. Bali nkuba kusalamu. Tuyanzege essimu ziwabye olwokuba nti tuli kumpi eyise negenda mu ndala. Okwera lamaliza tugende. Mukama wange nsimanyo abantu bakubye amasimu ate namwe ku
watchinga Salamu TV ne NBS to bagala nnyo abantu banakawa East banange bagala nnyo wale kubeera osebo ku program nga zino ne kyema sala abantu abali mu swamp bagenda nawulira tiwali abantu bali mu swamp waliwo abantu abanebalinga mukamwa waliwo abantu abanebalinga nkugambye business nyingi nnyo ba investors bazima mu mazige nyinyi sina muntu obazi bazima mu mazige nyinyi naye babalekawo ate nawo okawuseba kugobawo abantu bagoba abantu nakawana guru bali kupena ntobazi bali wakalu bana abayaye batujira bagoba ne woli wade wakalu wade kusozi baba bagadde bagobawo olutobazi kati unaguru bagoba usewe NBS eri naguru NBS eri naguru baje kubayo wali bagobyewo ababero tobazi sekyo kisaba banaye basewe ne banyabo tulina kwerwana ko tulina kwefaako bonali ntino government wabeerawo abantu batambulira eri wansi batwale ebintu ate ne gavumenti bose bakola ki era bamanyi nakulaba ono mukyala yali mu State House nakalema yakuyamba nnyo yali ekintu ate tukawuda kikesemera nempulya nti ate ripoti nejja bamukyusa tannabakundoza kutereeza kintu yes kikirimo ate ekyo nakyo twagenda okulaba kyakigenda kuletema obuzibu bano abakozi ba gavumenti sebo nabo babeera ba middlemen ajja ng'alinga aze kukuyamba aze ng'alinga nakalema jawano ng'alinga aze kukuyamba naye wabeerako ba middlemen babatambuze aba anoonyereza ekituufu tiwali biriwo okunoonyereza ki nakalema yali abayamba all of a sudden yava mugondi yava nakawana guru estates abantu baaliwo bajjawo abantu kuliwo abantu badde balwanirawo n'amataka badde balwanirawo kakatino bawadde gundi ettaka tino absent landlord badde balaba era neyanza nnyo komiti ya kosase mukulu w'obugirosinyo ateddewo mbeera kulaba tino ate sakwasaganya abantu waliwo compassion yaliwo eri state za mu west middle west mu bunyoro omukyala bamujjako 2 something billion tebamuwana 10 naye nga kyakako zigenze era ndabye kosase kiyingiza kutegeeza ntino ebintu bingi ebitambula nga bifu bana bagenda mu nsiko bagenda kukola tebalina makulu era bagenda mu nsiko sebo wagera bebagenda ensonga lwaki oli wano abagenda mu nsiko abantu abagenda mu nsiko bagenda kunona famire zaabwe naye ne bamala kuzinunula tebagenda fe tunulekuza sokolindeko waliwo yanga nti yeggwe okwera mugisha mbwe erinnya erimu lya ssente eddala muzeyi wange musajja mukyoli ava mu district ate mama wange ye mu western supply kubeera bwentyo nange nesanga muzeyi wange so kati supply so mukama wange yobadde nnyo kunkyazako wano era nsiima nnyo management ya Salamu TV ne NBS naka east bagamba ki east mukama wange tutambula yaba MP abala mukaga inshallah ngenda buwanga nja kujjayo abala mukanga ndi MP ogabye kyo kiki abala banaka east bagadde nnyo mwala kubeera abantu bakititale mu katale abantu babugolobi abantu ba mutungo butabika luzira prisons mbuya 1 mbuya 2 movies kubanga bwe mukawa naye era mande nungi mutambule bulungi mubeere bulungi ne business mutambule bulungi mwebale nnyo mwebali eddala mwebakula nti mutambule naffe olunaku olwaleero okwera mugisha Moses gwe tubadde naye olunaku olwaleero nze twaha mukiibi program Omukeeze ku nsonga basibulya olunaku lwa bbalaza mugende mukole abadde tebannaba kuyingira mu kibuga na mu bitundu gye mukolera yonna munoonye sabbiiti eno nayo katonda bw'abawa abalina abaana awaka nga abaana bakyasobola obalimira mubatwale balime paka ate gavumenti weneetubulira ekiddako abaana baba nga tebakusomero tebalinayo basomesa mubasigaza awaka baleme kutaayaya buli wamu gavumenti esobola okubeera nti etunula mu nsonga ezo ate wabeerewo n'okukwatagana n'omulankanga okuba eri mugisha baguma Filbert baguma gavumenti bwekuyita njagala ove ku biri byonna ebirala sooka okkirize gavumenti kyekuyitirako mutaanye ne bana ojjeeyo akatono konna kona ojjeeyo abasomesa bagambe badde basomesa abaana baffe so si kubeera awo mubeere bulungi tukuumire mweraba